kuyugana na lifestyle wewe tugoberera mzee wa Samuel obulambo gambazi inashe kuma na gezo longa bizya musonga zino kuwanga yesheka.com rush to take a minute we know because obulambo batambuliramu ugembe yatugama konti beba kulemo converting lewe walumbe wa mubala neseka ngamwe na ne mubala jabarumbayo tobala tumuteka musonga zino kwa bazibelamu se kwandiza nate Alhamdulillah rabbil alamin mrabi wa Uganda lifestyle amanya na dobo shehu maro musomi weddua ndi ku 070 firi atano mwemu asatu mu musanvu 04 oba 0772921490 okay ngo kuba kusimu eyo jja kumufuna sheku ngo jja kutereza nsonga zetu ngabitambula clear naam seka yeah weekend yenyini ndiwoza twalabe mwana mworo no bad black of all people mumbera brand jali mwembye nyo yeah kubaseka okubuza kusonga za brand ebitu brand byakoze binji nyo onzo ko nabikola yeah ne yato okoze ifana byakoze chi byakoze waga byo bukadde asatu obadoga bawe 10 madenga bawo ya umusanvu obutano obubiri ninga ne ku radio nawo bado chikola chakola chi yeah embera yemu omfubuko oyo bitu byabononekera toka sana izenga bikutugalirira yeah blaka nachi yogeddeko Yageze na agamba nti mwinawe ya yamba muri ludda kwa seka. Butubanga tuyamba abantu. Yeah. Tusubire ngachi. Alhamdulillah rabbil alamin. Enno betuba tuyamba abantu. Echo kibe cho kuyiga. Eri mugananga Brian White na abalala ababadde bagenda okukola. Biabala yawani Brian White biabadde akola. Kino kibe cho kuyiga. Tibobanga okole bi Brian White biabadde akola. Bikole ngango ononya kusimibwa mweri katonda omudini yo so si bantu echo kibecho okuyiga eri Brian White nti abantu tebasima okitegeera inze ebintu bino byembagambe ebisinga obungi bintu useko bimba deko erambira bi Brian White ebyanga ate byasinga kone kubibye lwakuba nti ye kimuluma nnyo nti ye yateeka mu nnyo kusinga nze teeka mu obuwumbi obuwumbi n'obuwumbi obwa sente na ye inze bwe kyantuukako Allah yandaga ekintu bye nnaalira bye nga nfudde ne mbiraba nga ndi mulamu lwali Brian White byalaba ali kundiri owango bukyategeera naye ebintu bye yalira bye nga afudde abirabye kati abantu be yawanga sente byayamba era zana kusula dekire ekimu Wali wa podia mwawe wa Brian White. Ujimanyi. Yowaka. Ngabakera kulia, kunywa, kufuka, kukojoba, kujira bitia. Ujimanya podia miari ya manyeri. Ya. Ngechibasa suza kusiba u. Anti jengu. Ngabu mulongo jango sibe nga nangu. Ngabaja nevalia, nevanywa, nevafuka, nevakojoba, nevajira tena wama nevasa suza. Echibasa suza kujia kulia kusiba na kusiba u. Aina wali zoro kusiba u ngu linjala. Niku gambi vali anga, nevanywa, nevajira tena. Atenga atali demu sango. Chubulida. Na yola leo tewali avayo nomu. Nkutide. Ali mudiro wali. Atude. Achatuda. Tiyeba sebo yba soo. Mune wokuweba. Na mulavi yeko bambika video. Nego maibra nembeda jarimu. Nagambe chisingo kunuma. Beba antube na yamba. Nembeda anga sibalaba. Government ene yafe. Nente kakevi sango sango. Government cheno. Brian White. Wadde ochali kubuli yoli mulwadde na video yeno jajiraba nkusaba ekintu kimu weteke mugundi kubanna nabega yirira bakunde tile naye kati oli kundi yoli ko oxygen to ina botambula so gamba abakuliko okumpinzi jengu counseling mu era madende kateka njagala genda yo mulaba ko era akasukuya akwasaganya abagenyi njagala genda yo mulaba ko ati lwakuba ne kasuku kasuku naja kwaneleza kale katusabe bi ikini ba kiza abantu genda yo na udeje nejo yabadewa akalo kujja ngo soko nkubira kujja kuyingira ora ngenda mukubira ko kasuku bwananzi kirizo genda okola ku Brian White ngenda genda nabe ku Brian White njogere ko naye naye nge bino kugumya Brian White taina kenda le bagenda mu okumujja mbulwa de bwalimu kwata ina chimuluma ekimuluma kiri echi stress abantu bano bali yabamba tugama nti Ebu kuyongo domuruwaza, fumitiriza mbu wafambuluwade, ayurekele koti ni paramenti. Na amenye kanyata hao. Katura ila genatula watinaga abantu bangebo nabe na yamba bambudemu, teba jana kuunda bako. Eti wali alimu. Katibwe na wafambuluwade, atenjo lekele koti, bwena bangenda mu koti,
Konvo ye yamperekere mabegaze uyona sicha alina kone mu nasigaza akamoto kwa kamwate bachakabanja yawelekerwanga moto kazazi bilioni ozimanyi ozimanyi nzo nazokola konvo yo msajjero twali wanokisa moto kazazi bilioni ojogala masa mumpira echo jero twasa mumpira de brain wage nakunula nenga omusajjo nonga yachiku echo chisobolo kujja Brian White mumbera ngaluze bintu ebyo kati mvembo lwadde ne yankubadde kale emponye na mvembo lwadde ngende ku koti nga sina na konvoi nakamuto kengende demo akamu ngenda kabera mune kasuku eh kasuku we msajja we eh kasuku ya muyasayi nyinga mu bulungi ne mbubi ngenda kabera mune kasuku yagenda okumperekera banobo nabaliwa abamperekiranga kale kakati we nabangenda ate kati nze gwe bakuba maulire nti ndiki dende nakoze sabana baba no nabazala mu abana timaine mbatta ebirowoze byo bitudde ku Brian White mugundi bimwongera obulwadde nze byali binzise mama wange yajja nagenda kulaba akaba nangamba mwana wange kubanga ebintu ebyo byepapanze ku Brian White nange byimu byampangi bweno naye nze bayi ababa bipanga beyambisa mukyala wange katushabe so bwemta mama wange nga ate yakaba nyo nagamba ngenda kutunula mu ntana ya umwana wange gwe yalitunudde mu ntana yange Allah yangumya nenda niko okugumya mama nenda banga embeere eriyemu kugamba nti kama mbaya ni mbaya omusajja kati bino bye byinfudde omusajja nembivaako ebimu nembyenenya nga nsalawo ekinaddiza mama wange engulu kunda banga ndi mulamu nitaniko okwera bire ebirowoozo ebyo taniko okufumintiriza ebirowoozo ebyo awo obulamu ne bukomaseka njagala kumanya kati bad luck yeah bad luck ona mtu pende ebirage bamulaba bomulaba mu kifananyi kubanga yasoda okuvona akubo mulanga yeah nalangira bonna bakamiri bonna abajjalo nabaga amwe nakaba na mazito omchalo omuteeka luddawa ate rwaliro nabagamba nti bad luck mubalanga esawe mfu ewedde mwakanda esawe mfu ewedde mwakanda buliwezi wera bwe baya sirikira musawa musanvu neda kika 10 buliwezi wera sawa musanvu neda kika 10 ebantu bwe kiricho okitegedde katwala badi bulaka bwatyo bwali ne wankubadali na ensobize nebizibobye naye olwalero yabadde ku right side ali yachikubye okitegedde ate naswaza nnyo abantu kaniyo majini betubadde tuwe ekitiibwa betwali badde tubalanti ddala bani baddeo olwaleero kamiliyoni yalwanako n'adduka n'ata ojukire motoka ya kamiliyoni bebajukwatawo baga jikwate jikitiibwa balala eyo byonna bali bakuba kamiliyoni because ayamba kwani ku Brian White kamiliyoni n'amudduka naye n'amusuulawo bano bonna bapalaso twali badde tubalabaawo Podi ya musukuru yonne yaliko twali bade tujira bawo kati abantu anabibalwana nga balwanyisa abantu abangi bakusulawo nobocha mungalo ne bakulekawo nze no lwaero singana kati bachankuba neyo abantu bajja kutola abantu abajja banneto labage nokulabanga neto lwa gundi gundi andi gundi abuda abuda gwebata bano we bali basubira bonna nze baluka buli muntu yali ayina okubo wangi go basoko kuita mune babanzi jako bana nafuna balala bage nokwa ne bansula wao ngambokeza ne baduka solwa lero badi blaka che yogedde ko banaje tubatugendera kera nange bakuba munange kasane akasukwa wanokulale twali go twali go inako utalo kamwa sirina ko lutalo ne mukwano kangi kasukwa ja kutwalayo nyana mukubira era bwanzikiriza ngenda kumuletera ne musajja we mariachi ngenda kumuletera musajja we mariachi waye Maria champulirira ndi kitawe wa Maria kitata wa Maria ampulirira munja kumuleta tujje tulabe ku musajja wa fe mu counseling na mu chemmanyi bwenatu la mu maso ga Brian White enkera agenda kufuna enjawulo baje na mujja kone chupeza kubenda gara lyenye nani agade Brian White musabire sala choizo muweleza yeah sala ya Brian White olalero esingo obukulu yetago mutuseko okay yeah yetago mutuseka abagalwa abalungi no mu kansolinga esala esingo obukulu edua esingo obukulu eya Brian White ku mu kansolinga zine ndala zetu wanike emikono nti Allahumma naqihum kama inaka Brian White sabi abira bin adanas okay. Ezo zijja kujaruva nyuma nenge esingo obukulu ya ku mu kansolinga ye mujja mukoma okay now obati yiseko maro bato nyedo ku songa za Brian White
bigaga seka ila bikulu nyo ebaga maguho nyegeri ali kusambia bantu bala mbavugira koze gatya ali kimanyi galina kogera kalunji nyo bavugira ali gavugira aliwo bantu bala mu magoma gavugira aliwo naam ali wogo tukwa kupira kai